I hereby withdraw the name of the Honorable Dr. Abed Wanika and the name of the Honorable Vagala Ntwatwa Joyce as chairperson and deputy chairperson of government assurances and implementation, respectively. And I do designate the Honorable Seungu Konzaga Joseph as chairperson and the Honorable Naluima Etho Betty as deputy chairperson of the committee. I hereby redesignate them, Madam Speaker. Honorable members, I'm going to put a question. If you are in favor of removing Dr. Abed and system ya government ya M7 volongoto bulijjo bibatugamba ngera batujjukiza nti institutions za government zonna mpambe ziri mu buwambe tezetengeredde tuwali okwetengerera wakati wa executive na legislature no parliament wamu ne judiciary. Emabegako mwalabye nga judiciary esalawo abantu bato mubaka wa parliament security apparatus bebatamanyikiddwako ne babakwata. Kati olwaliro mukirabye bulungi nnyo nti kati executive yesalirawo parliament. Era ne ba speaker batula mu ntebe awo entebe ziba zibuukya. Tebetengeredde babategeerera kyolabye olwaleero kyekitegeeza ekyo engeri badronzemu obukiiko tekibanga olubanga lwa mmindi. Ne tutandika session ya parliament ne wabanga parliament eyo nga teyina bukulembeze bwa committees ezino kubanga zikola zino committees ekyasinza okubanga zikola ze zitambuze eggwanga zino committee kubanga minister wa health bwaba wali wena okuba obukulembeze bwa committee eyo era minister yabeera answerable mu committee eyo ne kati olwalero committee chairperson waayo bamugobye tebatubulidde ensonga lwaki ajjiddwawo wabula bamufudde bufuzi member ne bikomaawo tebawadde wadde n'ensonga n'emu era ne bagireka nga nkalu ne bateekako ba member awo ne bagaa nti tujja kudda tubabuulire ani anaabera chairperson. Obwe bayita obuwambe parliament kati eri totale mu buwambe nekyo ekireeta byonna buli bwanguzi bulyake mu parliament eno nti kati sawa ya leero bwobba nga bwolaba nti parliament olwaleero erimu ababbi bangi nnyo okuviira ku bukulembeze bwa parliament abantu babbi babba bubbi wano sente yensonga lwaki bangoba nga wano waliwo obubbi nga balaba zaake sobola bigumiikiriza ebyo ne bagaa ago naaveeyo tajja kubba naffe. Kati bw'obeera ng'oli mubbi kiba kitegeeza nti n'omuntu yenna alina omulala nga mubbi munno kitegeeza buli w'onoobanga olina ku by'oyagala okukola tojja kukkiriza bisalawo bajja kuba nga bakutegeerera. Kati parliament tasobola kwetegerera speaker tasobola kwetegerera olw'ensonga nti kati naye alina ebikyamu by'alina ku mugongo gwe. Nze olwaleero neewuunyiza nange zzaako okumpa omukisa okwogera mu parliament okumala emyaka 2 mbadde wano soogererawo nga soogerako wadde n'akatono okuva lwe bangoba ku bwa commissioner nga sikkirizibwa kwogera kintu kyonna mu parliament ng'okwogera wano nina kuzoganya nina kuteekawo mbeera nina kwekalakaasa nina kudemonstratinga mu parliament eyo naye olwaleero nsobodde okufuna omukisa olw'ensonga kati bali ku pressure eri wano mu parliament y'amaanyi nnyo. There is a lot of pressure in this parliament. Balabanga essaawa yonna babagoba. Kati olwaleero kiri bwe kityo alaba nga olunaku lugenda kujja enkya nga motion ejjawo speaker yeddako. Kati ojja kulaba nga motion ya commissioner nga naye eyiseewo kuba kati bachairperson babagobye president eri set bachairperson ba committees bagobeddwa olwaleero gegavudde ge mawulege mulina okuba nga mufulumya bachairperson ba committee ba parliament bagobeddwa ani abagobye mwami Museveni yakulembera seeke eya NRM abagobye ge mawulire agavudde olwaleero. Kati wetuzza wano naffe netugamba akati kati naffe nga opposition katukyuse tulabe nga naffe tufuna obukulembeze aba naffe abantu ab'emitwe eminene mu kibiina kyaffe tubagobe. There is an order also from Honorable Zake. Yes, order. And right, Honorable Speaker, is Honorable Barriomos in order to insinuate that they have given a reason, yet in some committees you have changed leadership, in some few committees, and you have not given any reason. So are you in order to insinuate that you have given a reason, yet you have not? Is it in order? Honorable members, this is not a matter of debate. If you don't want the member to be removed, it is a question. Well, I don't know why you're talking.
it's important that this House appreciates multi-party democracy, and that's why the rules prescribe as such. The rules say redesignation can happen at any time. The rules don't say there must be a reason. However, because the Chief Opposition Whip does that in consultation with the party, I will volunteer a reason. Honourable Speaker, you've always emphasized that committees have got to be active, that leadership of committees have got to dispense their duty. The committees that we head as the opposition, Park Central, headed by Honourable Mwanga Chivumbi, have been meeting severally. Park Kosase, headed by the Honourable Segona and Honourable Alan Mayanja, have been meeting severally. Park Local Government, headed by Ladit Olanya, have been meeting severally. Honourable Speaker, the Committee of Government Assurances has not been meeting. And we think that that's a very serious committee that has got to be active. They rarely meet, and our thinking as the persons in charge of these committees, we want these committees to be active. Because the Committee of Government Assurances actually plays a critical role important for this House. When government makes promises, those promises are meant to be followed up on. And so I want this committee to be quite active. Why he wants to give information. I will not take the information. There's a motion. But my point is, Right Honourable, we want the committee to also be active like the others. So using the powers given to us within the rules, that's why we are redesignating. Thank you. Tubaye twaga tugoba Bedi Bwanika ne Joyce Bagala kuba ba mitwe minene bajemedde president waffe bafuute tukyabaga tetukyabetaga mu kibiina kyaffe bagende mwenale mubaye bagala kuba ye basigazaawo kati olabye nti ne opposition mu parliament ya lero kati era NRM yeno gitegerera era olabye nga NRM nga bomanyi boba mob justice era ngengeri gye bangu bamuye enkola yemu gye bakozeemu era ne balemezaawo Joyce Bagala ne Bedi Bwanika yenkola yemu gye bakozeemu bye bintu bye tuvumirira bikyamu opposition tesobola kubanga gwagitegerera ng'NRM yeno gitegerera kiba kitegeeza nti n'ebibiina by'obufuzi mu Uganda tebyetengeredde nti NUPFD esazeewo tukoya Bedi Bwanika tumukoye tumugobye genda eri tumukubye etteke ne Joyce Bagala babalemezaawo kati kitegeeza bakolera NRM kitegeeza kati Bedi Bwanika tokolera NUP tokolera opposition okolera government kiba kitegeeza Bedi Bwanika tokolera system manya tokolera opposition okolera government kache kitegeeza nti tewali kwetengerera nebina byobufuzi tebiyina wadde breathing space okubanga bikola emirimu gyabyo wabula nakyemalira yasalawo nze mpulira n'okuswala nswala okubeera mweno parliament bamba nswala okutolina bwoyimirira wano nobanga oli mu mbeera eno bweti kyovala ffe abamu tulowooza teno parliament bwe banga tekolera abantu abamu tulina giboyikotinga buboyikotinze oba kubanga buli kiseera tusaba abantu baffe abawambibwa tuba tulina kubanga tugizoganya buzoganya kubanga tekolera Bannayuganda institutions zonna tezikolera Bannayuganda ne government yennyini nayo nze mbeera nswala okubanga nange ngamba nti ndi mu ggwanga Uganda bantu bannya abasobola okubanga bagamba Bannayuganda kyovola abantu abasinga bali mu kufuluma bweru wa ggwanga abantu bali mu kufuluma bagenda bweru kubanga eggwanga lyaffe lituswaza obukulembeze butuswaza obukulembeze bw'eggwanga lyaffe butuswaza kyovola baffe kitukola kiri kimu kujja wano kuzoganya paka bwe tujjako government aho tubeere mu ggwanga eritweyagaza nga naffe tufiringa proud okubeera mu ggwanga lino ffe tulwanyisa nguzi na bulyake mu kibiina omuntu yenna atagondera kiragiro kyokulaba nga president waffe agamba ffenna tulwanyise enguzi gwe noga tojja kugirwanyisa oba ogyemedde ekiragiro namba emu ekya komanda waffe mugundi mu lutalo luno olw'okujja ku bannakyemalira oda eriwo kulwanyisa bulyako omuntu yenna ayimirira n'oyo gwe tulwanyisa nga muli wanguzi oba ogyemedde ekiragiro namba emu oba okijemedde yekyo kyennyini gwe buli wooyimirira n'omuntu ng'akola ekikyamu nawe oba mukozi wa kikyamu bagamba nti birds of the same feathers flock together kati kiba kitegeeza nti olwaleero igwe bw'ovaayo n'ogamba nti gwe oli ku sayidi y'ono era okola bintu ebyo kiba kitegeeza ogyemedde obukulembeze kasita gwe Bedi Bwanika oyimirira n'empuuga ng'ate twamugoba tasitandinga naffe kiba kitegeeza oli mukyamu toli presentinga byetuwagala kiba kitegeeza okuli mu nsobi tubaye twagala tugoba Bedi Bwanika ne Joyce Bagala kuba ba mitwe minene bajemedde president waffe bafuute tukyabaga tetukyabeetaga mu kibiina kyaffe bagende mwenale mubaye bagala kuba ye basigazaawo kati olabye nti ne opposition mu parliament ya lero kati era NRM yeno gitegerera era olabye nga NRM nga bomanyi boba mob justice era ngengeri gye bangu bamuye enkola yemu gye bakozeemu era ne balemezaawo Joyce Bagala ne Bedi Bwanika yenkola yemu gye bakozeemu
byebyo ebintu byetuvumirira bikyamu opposition tusobola kubanga gwagitegeera ng'enaremu yeno gitegeera kiba kitegeeza nti n'ebibiina by'obufuzi mu Uganda tebyetengeredde nti NUPFD esazeewo tukoya Bedi Bwanika tumukoye tumugobye genda eri tumukubye tteke ne Joyce Baagala babalemezaawo kati kitegeeza bakolera NRM kitegeeza kati Bedi Bwanika tokolera NUP tokolera opposition okolera government kiba kitegeeza Bedi Bwanika tokolera system manya tokolera opposition okolera government kache kitegeeza nti tewali kwetengerera n'ebyona by'obufuzi tebiyina wadde breathing space okubanga bikola emirimu gyabyo wabula na kyemalira yasalawo